Meeya wa Kampala Erias Lukwago yasoose mu kakiiko kano ng'ensonga zayanjizza mwe mubadde omusala omunene Jennifer Musisi n'abantu egobeewa okuwandiisa abakozi baga nti balina bisaanyizo. Musisi okwezza obuyinza bwonna akugasa n'okugamba nti ennyumba y'obwa meeya esangibwa ku luguudo Sezibwa yafuuka kyakutulugunyizibwa mu bantu. Omubaka Nambooze agambye nti wadde Musisi abategeeza nti afuna obukadasitu mu mukaaga so si ana mu bubiri nga bibadde byogerwa na zino nyingi nnyo. The torture chambers I'm talking about, he's the one manning them. You go to Sprout One Sezibwa Road, you'll find the Rukambus. He arrests people from the streets, he causes their prosecution at State Hall, and that court has turned out to be a kangaroo court. There's no justice there. Waliwo okulowooza nti waliwo abakozi abawandiikibwa nga tebalina bisaanyizo bya buyigirize. Naye kati kino tugenda kukirondoola, kijja twetaagisa n'okusaba empapula z'abakozi bye bagenzi bawandiika, tukakase nti ddala bawandiikibwa baweebwa emirimu butuufu. Twagala tuleetere payslip za myezi bukyanga jja mu KCC etulabe bw'abadde afuna. N'ekikulu kiri nti ate nezaayita entono nazo nyingi nnyo, miliyoni 36. In fact, alinga omuntu agamba nti aa nze sinatambula lugendo lwa mayiro 10 natambudde 8 era nalwo lunene already. Munisipaali alabiseeko mu kakiiko kano olw'eggulo lwaleero, bino byonna bimwogeddwako Lukwago ku makya abyeganye era n'agamba nti omusaala gwe gusalibwawo minisitule y'abakozi so si yagwegerekera. Yeganye n'ebigambibwa nti ennyumba ya Sezibwa agitulugunyizaamu abantu. Etteeka lya KCCA ligamba nti ensasula y'abakozi esalibwawo minisita wa public service ng'akwataganye ne minisita owa Kampala ne minisita owa finance. Abaministers abo baatuula ne basalawo ne bagereka emisaala okusinziira ku mirimu egyali gigenda okukozebwa era emisaala egyo etandika okugisasula. Mabuwa road ekozesebwa nga ekifo awaterekebwa ebintu ebikwatibwa ku bamenyi b'amateeka, kkooti n'etulagira nti tulyoka tubibaddiza oba nga basatudde fayini oba ekirala kkooti kyebeera. Tulina kkooti yaffe wali mu KCCA ekolanga kkooti endala zonna. Akakiiko kano kakugenda mu maaso olunaku lw'enkya n'okuwulira abaliko baminisita ba Kampala ssaako oyo aliko kati.